Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Osibyotia muganda wange yebaleko Allah yebaleko kuma munachuka chuka ebintu ebigenda maso biraba. Nze am very happy. I'm very happy bukubuli ekigenda maso mu NUP right now. Lwaki ngamba nti I'm very happy ekisooka kyongero okutulaga nti omutonzi yatuwa omusajja alina amagezi gotayinza na kulowoozaako. Katonda yatuwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'amuwa amagezi gotayinza na kufumintirizaako. Olwaleero NUP kino kyekola kyefaananyirizaako ne pusi oba n'engo gye bayita leopard nti bwezaala abaana baayo 6-8 ejja n'ebateeka we batadde yo n'egenda bayigira ekyokulya abaana ne balowooza nti maama oba taata yagenze kuyigga kyakulya wabula bw'aba akomawo tebamanya abagwamu bugwi bwe pu kasita beekanga abamu ne bakwata eryabwe abasigaddewo be baba abaana baayo. Era pusi obengo kye bikola biddira bano abaana beeyita abaana baayo ab'ennono ne bajja mu bano ne bakuza nga bali bokka. Kati kyekyo NUP kyekola right now. Era nze ndi musiimu nnyo eri akakiiko k'ebyokulonda, ndi musiimu nnyo eri President wange His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu okubanga ekintu kino yakirengerera wala n'agamba kankiteekeko kakiiko. Abantu bano bonna be mulaba abakayanira kaadi ba councillors ba foot soldiers ababadde ba foot soldiers abakayanira kaadi abagamba nti era bo bagenda kujja independent ekyamazima tebabadde baffe. Bulijjo twebuuza ngeri ki president gyagenda okusunsula ba foot soldiers bano okulaba nga tusigaza kuriimu. Wallahi solution ye yali agirina. Kurimu yagenda sigalamu abatali ba foot soldier abatuufu bagenda kufuluma era bafulumye. Bulijjo twebuuza nti ba foot soldier baffe baani ababawaayo mu basajja ababawamba, baani ababalondoola okutuuka gye basula ne gye baliira ne gye banywera ne gye bakyakalira nga bannaabwe abali munda be babawaayo mu mikono gyabo ebyokwerinda ne batuuka okuwambibwa ne batuuka okukolebwako ebikolobero byonna. Olwaleero ababadde bakola ekyo be bano be mulaba abakayanira zikaadi batusigibwamu busigibwa era be babadde bawa information buli ekitambula kyonna. Wabula twebaze Katonda nti eryokanga n'etonnya ne tulaba ensiisira bwe zenkanya emyoyo. Olunaku lwaleero ensiisira enkuba yatonnye ne tutandika okwesengejja. Toyinza kuŋŋamba nti gwe ng'oli ddala munnankyukakyuka nga bulijjo opuriikinga nti bwe tuba tetunnaba kutuuza President His Excellency mu ntebe ye gye eyawambibwa tewali kigenda kutambula. Ate gwe nondaga nti okuba ekikondo okukamala n'otuuka n'okuva mu kibiina ogye independent kubanga oyagala akafo. Really? Akakansala? Bano abantu ekintu kino kizze kipange. Ekintu kino kizze kipange. Abantu abamu tubalabako nga nsereka abatimba nti agenda kubawa kaadi. Naddala ono Sauda Madada nze nalaba peji yansereko nga amutimbye nti Sauda Madada bakuma batya kaadi. Okay, tugenda kulaba kijja kutokota mu Kampala n'amutimba ku peji ye. Abantu bano bonna be tulaba abasazeewo okulaba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mu kamwa babadde tebaliiwo nti nno bamwetaaga nnyo, babadde baliyo ku lwa mission ebatumibwa obubiina obuseddekezi, obubiina obulyolyomi, obubiina obutalinaamu yadde embavu entini bweti. Niye mugenda kukitegeera olwaleero nti embizi tegulirwa Nazaala nga nva. Nti Nazaala bwakukyalira ewaka
tosobola gamba nti katugulireyo Nazaala tuguleyo akava Nazaala kagenda okulya n'ogenda ku mudaala gwa mbizi. Ogenda kugwa nte aweva macho ojagala nnyo. Kati olwaleero kye tuliko nti mugenda kulaba nti embizi tegulirwa Nazaala ng'anva. Because mumaze okweyanika ate amateeka g'ekibiina gagamba buli lwova ku nnono y'ekibiina tusobola okukkiriza okudda naye tetukkiriza kusembesa ku dayiningi. Ate bafuutu soja mmwe abawoza simanya abalonzi bange temulina balonzi bammwe mulina registre zammwe. NUP eyina abalonzi era mu register mwe bali ya registering abalonzi obukadde n'obukadde. N'ekibiina ekiri mu buyinza nakyo kya registering obukadde n'obukadde abammwe mwaba registeringa wa. So muve mu bintu by'okwerimba mbu simanya abalonzi bange olwaleero mukutte kuba eryala Alex Luswa. Kyokka ekisinza okubaleetera obuzibu gwe mululu. Bannanga omululu mu by'obufuzi gutta ebintu bingi. Mwe mugenda ne mulabanga emyaka 5 emingi naye emyaka 5 mitono. Twava mu 2021 ng'abasinga tulabanga emyaka emingi ng'era tugamba majority nga bagamba nze sidda mu kalulu. Akalulu kagambe nnyoko. Kati tugenda mu ki? Si mu kalulu. Tukkiriziganya bulungi nti mu lutalo lwe tulimu waliwo mu mpembe byatusuuza. Abalala bafiirwa obulamu, abalala basalwako enjala, basalwako ebigere, abalala basalwako engalo, abamu bakuba obutwa, mulimu n'abafiiriddwa obulamu. Naye nga bwensi gye nkugamba nti teri mufu muzira ng'olutalo lwe yali alwanirira terwagguka. Kati mmwe bwe mujja ne mugamba nti era mukoleredde nnyo ekibiina era mulwanye nnyo okukolerera ekibiina okukikolerera ennyo kubeera kuggusa lubimbi lwakyo kukwata bukulembeze. Abaffe mmwe abatugamba nti mukoleredde nnyo ekibiina kikutta obukulembeze. Ffe katubatunuulire tubateekeko amaaso abiri. Ffe abatalina bifo bye tweyagaliza tugenda kusigala nga tupuushinga olutalo mpaka nga tumaliriza mpaka nga tutuuse entebe mu ntebe. Era ne comrade wenna agamba nti nze 2026 era 2026 bwaggwa nze sigenda kubiddako nze sigenda kukola bwenti ne bwenti. Oba togenda kudda 2026 nze ndowooza walifulumye kati. Kubanga bwe tuba tugenze mu reesi nga tuli ba opponent abawera lindirira bino wammanga, lindirira disappointment si. Kakati bw'onoofuna disappointment nga gwobivaako mu kubanga olwo Museveni anaaba avuddeko. Nze sigenda kuva ku lutalo lwa kunoonya nkyukakyuka mpaka nga nfudde. Sigenda kuva ku lutalo lwa kunoonya nkyukakyuka mpaka nga Museveni avuddeko. Oba ani aliwo, oba ani ataliiwo, kyensinga okwagala ye His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu anziguse mu lutalo luno. Naye senga Mungu akireeta n'amugyawo nga nze nkyaliwo ng'ate waliwo abasigaddewo abalala basobola abatali bakuusa nga tufunyeyo abatali bakuusa nga bakola nga ye era nja kusigala nnoonya mpaka we tunatuuka ku lutalo lw'okwenunula. So nkusaba gwe yajja mu lutalo luno ng'omanyi lugenda lw'amannyo weno eno tuli ku nsi 5. Eno nsi 5 bino si byakususa menvu n'ogaaya n'omira. Gwe tulwana naye awangalidde mu buyinza emyaka 40 buli kisi mwengo ga muno nze bwagira bweti nga nkivaako wewe